Kalichintesa tugenda mchenge ukaka sasi kase uche ya galindi ee tunkase mwashinzi zama ni mkwano mbade njagala kundi anga nkwata makambi echi eba nangi echi mbade njagala kundi anga nkwata na mani manjo njuzi nizo yizo vle gawo nengu nizo nane mpalezo njuzi nyo tugenda kufa. James, zukuka. James, zukuka, njagala koza masuka. James, zukuka nawe. Mami, nawe sukuwa mpikemu. Njagala kweba, kama suka gwegala okoza, ama suka wakata dekonju. Ama suka gadugala, tuwa geri lidemwe chilo chilamba. Nanti chilo chilamu. Mwachi tuondeka ni neba kanao. Anti katucho ino manya wanotochabe la oweka. Tuompita angamu sajaba sajamua basula musuka wiki. Nambe suka ziduga ya njagala zozi. Mwaka tuwachi togena noyo zebila la nizi nundeka ni ingilanga neba ka. Njagala koza masuka. Grace ndeka. Ndeka mpu mwulemu ni na miti nkusawa muenda. Wandigezo kubangu nsuza sebasi. Wachi tuondeka katina ingilanga mpu mwulamu. Ichurucho na wansuza. Zuko gendofune kubiokola James. Yokula china wenye nina miti. Wafuna yokula kumisi. Kana juu kwa lanzo. Ndeka. Zuka. Ndeka nze. Nguzi. Kani na hangi. Katonde. Nemukazi kwe ba nina hangi. Bucha andia. Nalia mungwe. Kasta awomi ba. Eyo kuma na awomi ba na yogu ya ndo ntama. Mkuweko mkwana. Ekitegeeza okwebaka kumusingira okundya. Rachu waganyo okumpa ako. Uvoke ulikasia tunabina mkwelia. Uumu dechimala. Mpumu dechimala. Ndeka mkutako. Kati nzengabli owansa banga nakuwanga. Chogama nze sicha kusikiliza. Neda, nga sikoye. Nekati nkoye. Mkwe gaili dendeka. Kati nonjaga longo sawa. Panai. Ongo bieri mchisenge ngu ya gala kulongo sayo. Ati mfudeyo na wanu ya gala kungoba. Uchichenyo. Kati mazo longo sayo. Jemba ndaga. Neda sebo genda aliku dining. Sijabi genda yo. Longo sayo na u ya gala kulongo sayo nuleka u. Mvako ndeka nebake. Ndeka mpo mwole mgrace na awe. Upo vadechi. Kati na mpayo kamukoka. Grace. Lwachi tondaba nga ataliyo. Kale nze kanewe kogwe kana. Kuchi. Ni kane gavuli. Bela mugumu. Grace, ndeka bambi.
Racho kaya nanga gwe bakwata. Ekyenkana ky'oli mukola. Kakana mukwano, kakana. Resi, nvaako naawe. Bambi. Okay, kale. Tukole bwe tutya. Owulira? Longoosa bibyo bizendeka. Ate ky'ogenda yo mu kisenge. Genda wali ku dining. Mwesonyiwa naawe bannange. Rachel nnumya kyokka nga ye muno wampulidde. Nanti gwe amutankuula. Okimanyi buno w'otamu akyayagala agenda kunyiita. Bannange Grace. Annyumira. Guma. Naye. Sika. Grace. Kale kyempeesa tugende mu kisenge. Okakasa sikase okyeyagalidde? Tonkase. Osinziza amaanyi. Ye mukwano, mbadde njagala kundya nga nkwata. Agambye ki? Ye bannange. Eki? Mbadde njagala ondye nga nkwata n'amaanyi mangi onjuze ezo obulega bwonna engoye zonna n'empale zonna onjuze nnyo. Tugenda kufa. Wano wetulaga tugenda kufa. Grace. Wanji. Mujyo ni musego wote. Nida mukwano siri musego. Zezo style ziliko. Kuzabiza kubanga kukwata. Mkundi anamanyi manji. Wawula baba leo sija sobo kecho. Echo tichigenda kusoboka. Ebya dala andi mukoo. Kubukoo wendiko. Echo cheta ganga andi stende. Kubanga kuva kiro kuva lulyo oli mukumbo nawe nyampaka na gato changu okusa. Ah, kati gwe ky'obuko nkeere enkyanga nina amaanyi gange bwejja kulaba ate ngenda kukuyuzayuza naye bannange ne mmala njiyuzayuza n'oleeta poliisi gwe Grace. Tusooka kukola ndagaano. Nedda mukwano ekyokuleeta poliisi ekyo ky'otokisuubira. Okakasa. Esta ilo jeweza vila ngafu. Jakusa. Nze chisoka sayo la kumala gani maole lako. Na kulave mfumita. Kangende buwe mkutegi kile ni mmele. Mufune kumani. Mesezo olwaleero teri kuwumulako. Mukwano nyambaako tusaleesale. Ne Grace. Leero ki ekyakutuuseeko mazima? Njagala kufunira ku kyakulya. Gwe ky'obumanya siri muyala.
Quit taking a time yo. Kuchi mchikole mwudogo ya gali lako. Just mpuri ya chempuri ya njaya kufuma kwa wabweli. Mbede njagala tufumbe fembi. Kari, poze nga nko mieo. Wala gawa. Ninde wabweli kufuna kwa fresh air. Tolina jolaga. Mbuchi. Ndi musibewa? Toli musibewa. Ngini imba njagala ngoli wano kumpi wendi. Nenda nyamu. Nenda genda kwa wabweli nkoma umangu. James, I want to see your right again. Did it? Right. It's talking the full of man doing on guns in Charlie Muyont. Is it just a wound? James said, Nyonta, Numa. Nyonta? When Kuma, you were more comfortable as a Kuban no. Grace. Or sins. Tugende kuoche, necho necho kutuka kwa saga lukari hili. Ye wano yinzo gamba agenda jise ngula. Ngazi nozitegera kugamba kiri ekikazi okusobola okukubira essaawa namba bbiri bw'obanga amala nakyo kyakatandika butandisi mpulira kintamyi mpulira gw'omanyi ekintu linga kinkeesa ekintu wano ku mutima mpulira kale James bwana njagala kukikuwa kumuulire gwe kyali bwana ata ina mbanyo Katonda gwawe nyama. Kwa James nze nekwata kwecho. Katonda atakwasa kwecho. Newe chimasima nite chikuta na chima chagala na kutano wa satu. Kumacha kaungezi, kumacha chilo kaungezi. Nzi nsoholo kubela, unetuli yao, unetusiba, unetule rao. Nizo kwe javano yu. Mayu chindesha. Omufu. Omulungi, webali kumalako video eno. Nokutuwa giranga, na feno, tusimira dala, tusima byansusso. Mukwano kuzino video ebbiri, wumango inako joto labanga, tukusabu ojikoneko ojirabi. Weyongere okutuwa gira, tusigadde fe banno aba Zenken Films. Wumango badetu subscribinga lero kubanga kugemanyi gaffe.